Nze Segawa Murishid. Olunaku olw'ejjo Lugogo yawuumye era Sheba kino eno kigenda teekebwa mu byafaayo bye. Azze akola ebivvulu eby'enjawulo, yakolako awo Hotel Africana, n'akolako ku Serena mujjukira ebivvulu ebyali ebibiri, ali n'abaawo n'agenda ali ku Freedom City. So mbutuufu kino eno akikubidde ddala. Ekivvulu kisembyeyo okubeera waawo ndowooza kibadde kya Gravity Omutujju, embaga ya Isima n'Amina. Era ekyatuukawo ndowooza mwakiraba. Kati ono nno show ye abadde successful, nyambala nungi, Sheba finafina tumanyi kikyasobola okwambala, abantu babaddewo mu bungi, abantu abawagizi be nakyegendereza babeerawo mu myaka asatu okudda wansi, still n'abayimbi bamuyimbidde. Kwamanyi abayimbi asaba amanya nti ekivvulu tewaliiyo bantu tebakuyimbira nababeera bakusuubiza, naye bamanya nti n'abantu gye bali awo nabo bakitegeera nti kiina kye kigenda okubagattako, baagala nnyo okuyimbira numbers mu mbeera bw'etyo. Kati saawa zaabadde awo mu saawa 10 redi ng'abantu we bali abasasula VIP buli kimu, kale kwegamba nga byonna byonna bitambulira ddala bulungi. Yabadde omugenyi omukulu, omu ku bagenyi abakulu, yes, omukyala ajja Kyadija Namyalo, oyo owajjajja tova ku Main, era yabaddewo ddala ddala mu bujjuvu. So ne ba MC mu kiseera kino eno, Douglas Lwanga kosa ne MC Cuts bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo, kosa awo n'abakyala abalala abamwegasseeko. Mu mbeera y'emu abayimbi bano eno basobodde okukyamusa abadigize, era omuyimbi Sheba we yagambidde nti najja ku stage ku saawa nga 4:30 tebwadde bugenderedde. Manya abantu munnange oluusi batera okwecyanga nga balinda tebalaba muyimbi, naye bano babadde bagumiikiriza tewankubadde awo emabegako wabaddewo akanyigo nga womanya abantu kasita babeera abangi. Twalabye abamu munnange bazirika era abasecurity ne basobola okubeera nga babayambako. Kati stage eno soundi byonna byabadde bya jjejje, mataala gabadde malungi. Stage kale toyinza gamba nti no yabadde yanjawulo nnyo, naye era yeeyo emala. Omanyi bino ebintu by'ebivvulu, oyagala okukakasa ennyo n'oteekamu sente empitirivu, toyinza okulunzikange waka tolina mugati gozizzaayo. Wano ezimu ku stage ennungi ze tutenda, mujjukira stage ya Spice Diana, stage yali nnungi, stage ya Jose Chameleon nayo yali nnungi, n'endala zibadde nga nnungi, era n'eno yabadde emala kubanga kye babeera balinze abantu kulaba muyimbi kikyagenda kubayimbira. Kiraba kati waliwo ekintu kye nayongedde era okwetegereza. Time egenda kutuuka ng'omuyimbi teyeetaaga kusaba bayimbi balala nti mujje munnyimbireko, ng'ate bo yayina okubateekako ekkomo nti bannange temujja. Lwaki? We twogerera saawa zino eno abayimbi konsati zaabwe ziyitiridde obungi, kiregeeza bw'oba n'abayimbi nga 7 abateekateekateeka konsati, mweyo shoyo otomatikale baba balina okujja kuba basuubira okulanga. Oli abayagala yimbe yakayimba kamu bubiri ayiseewo akalango ke nti nange gyendi. So mu mbeera bw'eti abayimbi baneno wammanga nabo balinayo ebivvulu, Kabako alina ekivvulu ku kalenda, Karo Nantongo alina ekivvulu ku Africana, twogera mu guno omwaka owulira. Big Eye naye alinayo ekivvulu era kiri awo Lugogo. Kati David Lutalo alinayo ekivvulu kiri awo ku Serena, kitadde ku Serena, asooka n'ateekayo Babongo temujjukira oluvannyuma n'akisazaamu olw'ezina entuula za nnamu. Kati alinayo ku Serena, kati n'omwaka awo nga gutandika Lagadie era alinayo ku Serena, ate era King Saha naye alina ekivvulu. Kati abo nabana be nkumenyedde, singa basalo ne bagamba tulina ebivvulu byaffe twetaaga okubipushinga tujje tuyimbe,
omuntu abazze okulaba gwe ku kivulu kyo ng'alabye abo abayimbi kyekira ky'aba abanja. So mu mbeera bw'etyo eyo nayo ngiraba egenda fuuka advantage kuba kati bw'otunuulira mu mwaka guno eno ebivulu bizze bibeerayo eby'enjawulo. Twalaba ekivulu ekya Reiji era yali awo Lugogo, ne tulaba ekivulu ekya Luna Mubiru yali awo ku Serena, ekya Mudra n'abeera era saidize ye Lugogo, then ne tulaba Enkudi Festival ekyo kyaliri Pazo, ne wabeerawo ne Musoga ekyo ekya Acidic Vocals kyali era Lugogo, ne wabeerawo ebiseera ebyo King Saha yali awo ku Hotel Africana ate Still Gravity naye n'abeerawo n'ekirala kya Salongo Siraje. Salongo Siraje wana kitu kiteke mbivulu. Yes, kati tunuulira ebivulu ebyo binene ebibeerawo mu mwaka singa oba okoze concert, kitegeeza abo bonna bonna munnange bajja kujja okuwerekerako sakiriza ati nabo basobole okuwa obulango bwa show yaabwe, bwa show zaabwe. Kati Sheba abamu ku bayimbi be yayimbye nabo ku stage nga yakola nabo kolabo, twalabye Aronix, then wabeerawo King Saha n'abalala basobodde okubanga bajja era bakyamudde nnyo abayimbi, bakyamudde nnyo abadigize era basanyukidde ddala. Shiba omulundi gwe ogwasoose okujja ku stage kale kyatuddemu kaakaseera nga tannalabikako still kujjako amataala, then abantu ne bagamba bannaye muwanike amasimu gammwe muwube. Ekintu ekyemabega abadigize bali bakikomplainingako, wanike simu oli n'agisika, wanike simu oli n'agisika. So tetumanyi oba ekyo kiba kitya, naye nga bo abantu bagajjayo era ne batandika okugawuuba. Mu mbeera bw'etyo Sheba yazze ku stage era yazze nga yambadde bulungi nnyo, naye nga kyayongera okurevealinga nti soon agenda kufuuka maama. Yes, yasobodde okubeera ng'ayimba naye era ng'omanyi omukyala w'olubuto, kuba olubuto nono lwa Sheba si lwe lubuto lw'oyinza okugamba nti lwa mwezi gumu oba esatu, kati luyinza okubaawo mu myezi nga mukaaga musanvu n'okudda waggulu, kiraba. Kati era amaanyi tegaabaddemu bulungi, najja n'apafoominga era asuse n'apafoominga eddakiika ze nga asatu mu ssatu ava ku stage, ate oluvannyuma n'asobola okubeera nga akomawo. Bwe yakomyewo pafoomensi eyazzeeko yabadde esukulumyekokko kwe yasoose, yabadde esukulumyekokko kwe yasoose. Naye era n'abategesi mbabuulira sometimes omuyimbi mwina okutestinga obulungi microphone ye, ne mugitesi Sara be batestinga ku microphone ya Sheba nga tannajja ku stage, ye nyina kubeera yanjawulo. Sara beko be bagitestinga kasaba jeke emizindaalo ne baga kati Sheba yajja yaddako, yagenze okujja ku stage microphone yamaze dakiika nga bbiri nga teriiko nga banene ba backup artist be bagenda maso n'okubeera nga bagattagatta waabwe. Era ne bwe yatandise okuyimba still ng'olaba bajja bamukyusiza microphone. Kati nze ndowooza omuntu wabanga yakatandika okujja okuyimbira abantu awo ku stage, kitegeeza nti toyina mutaataaganya, kuba abayimbi abamu ebyo bimujjako waya ne tubalaba nga deri backstage nayomba nakyangalana. Kati kino kiniki abamu nono wayimba ennyimba nga bbiri ng'alaba microphone tevaayo bulungi, tegira hawunzika azeeyo emabega, mugaya tumuyimbi lwaki avuddewo, olwo ng'agenze kuyomba. So ndowooza microphone ye ebiseera ebisinga kiba kyetaagisa omuntu n'agigira bulungi nnyo, mwembi agenda okujja mu butuufu nga kitambulidde ddala bulungi. So aswala n'okuyimba ennyimba nga bbiri ng'ali backstage nga mumulowooza nti nokabadi kumbe ali mu kutestinga sawundi,
ali mu testinga microphone enakole ekyo kyayagala kale eyo bena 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 abyabadde yo mu kivulu neera asobodde okubeera nga mulundi ogwo kubiri gwabadde gwanjawulo nnyo gwabadde gwa mutawaana nnyo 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 kale ebimu kuyadde mu kivulu kya Shiba kalungi nzisiga mulishi.